Bizonto mwegendereze mmwe gasajja mmwe agagatwe. Mwegendereze. You are rotating around your grave. I'm telling you, you are rotating around your grave. Mwe bisajja bya Simba ebyali byalemereyo mu box. Dr. Tiamale n'abayamba n'abaleeta mu bantu. You are not good looking. Mwina waliwo kino ekirina ogutwe, waliwo kana akaakonzibo bakalwala measles oba polio oba bakazaalira mu bitooke. Buno obwana bwe bazaalira mu bitooke ne bukonziba. Waliwo guno ogukubaakuba akagoma. Gonna gagasajja g'olaba. Nti gagwata omwana eyagaleeta ku siini Dr. Tiamale ne gacomplaining wa manager waabwe Endhouse ne bagoba Tiamale mumpulire bulungi ne bagoba Tiamale nti era Bizonto platform si ya politics ne bwogenderera Bazonto okuva lwe bagoba Dr. Tiamale balinga abamugobamu nti yali awagira Museveni. Ebintu byabwe byonna biri political, binciting violence, baagala ensi egwemu obutabanguko. Police ne security forces mbasaba IGP, assistant IGP, JAT, afande Damulira, afande Kandiho, afande mwenna mwegendereza abavubuka oba kumamba bantu omuliro. Bakozesa olulimi olw'abantu okuvaayo bateme bannaabwe. Temwandi batadde. Bali politiko baava dda mu comedy. Tebasesa. Bambala agaziinaziina naye tebasesa. Waliwo kino ekirina omutwe. Waliwo n'omubi ennyo alinga lumondo omulinnyire mu mulyango. Waliwo kano akaakonzibo oyinza okugamba baakazaalira mu bitooke. Kakati bali politiko. Bavuma famire ya pulezidenti. Bavuma abaana ba pulezidenti. Bakola buli bayina zi WhatsApp group. Security forces twagala mukwate Bazonto mubasibe. Yes, mubasibire ddala bagwemu akajanja. Inciting violence bava dda ku comedy. Ebintu ebaliko byonna byavuma President Museveni ne famire ye babiyisa mu ngero balowooza nti bayiti tesibaganda nga tebamanyi nti nze gyendi to interpret for them. Era mubuule nga bano bali ku mmwe. Era yenze yategeza security forces nti abavubuka bo mubakwate. Nze mmanyi abantu inciting violence bagoba munnaabwe nti tebali political. Naye bw'ogenderera ebintu byabwe byonna basojja onule one side fe bakolamu katuni ne byanvumadde ebyo mbadde mbanoonya naye nja bakwata. Nze mpitira mu security tujja bakwata. Nawe okusimba wewe wagojja kutuuka nga tokyayagala gendawo. Nkubuulira Kasuku wazze n'ongamba isima bamawulire naye Kasuku genderera. Waliwo abamawulire bangi betuzudde bayitira mu mawulire to cause violence. Bangi bebase ennyonyi abo babadde nga ku zi TV naye nga bakolera mu subversive activity. Kitegeeza nti bakusindise ku office okukola n'olaba boss nga taliwo n'okwata company laptop n'osindika mail zo no transacting ebintu. That is subversive. Company nga tekimanyi. Bannamawulire bangi tubataddeko eriiso kyova ne security zibakuba. Mwe mwennyini muinsitinga abantu. Temureporting amawulire, mwagala kwesimbawo, mwagala kuyitawo nga mukozesa platform za TVs to okuvoola. Police, security forces, mbabuulidde abavubuka Bazonto mbegendereze mwino bakwata. Bebo abakolagana n'ensi ezirinaanye wano ne baleeta information ne bagiyisa mu radio. Mubalabiraawo bayincitinga violence mbantu. Bayincitinga ki? Violence. Bavuma abanaddiini, bavuma abantu abakulu, bavuma famire ya presidenti, TV ne zibawa airtime, ne bavoola famire y'omukulembeze, ne beefuula abatagambikako. Njagala tubakwate. N'Endhouse yennyini ategeere nti bano abavubuka tebali ku comedy. Bano bali mu kwagala kuleeta butabanguko mu ggwanga. Afande Damulira, afande Kandiho, JAT, SWAT, bano newe kyo kyetaaga tuleete drone tuleete tubatwale. Yes, mbabuulidde
waliwo abantu abagala osula eggwanga mu butyabaga bakolera ku TVs nga bayeta information abo bonna balaka aba Capital FM bonna mbabulidde abasecurity abo bonna bagayitano bonna bali esente z'ensi endala okuprogetinga olugambo oluleeta obuvuyo mu ggwanga abo bonna gayitano lake bizonto banji ngenda babamenyera bali mu TV ne radio badde bekwese mba Joel Ssenyonyi mubalabye oyo Joel Ssenyonyi alidde sente za Rwanda ngazileta wano ntino Uganda egwemu obutabanko Joel Ssenyonyi mbamanyi time egera tukambali security najibuulira dda mbamanyi bonna abali mu kulya sente Uganda egwemu obutabanko Lubongeya yasookera ddala yasongola omutwe gumulinge enganga guti oyo Lubongeya alidde sente za Kagame ayagala Uganda egwemu omuliro Lubongeya lako wa Capital FM alidde sente za Rwanda oyo mweyezinisa zinisomo mbega snitch gayitano abo bonna bali sente z'ensi endala baprogretingo Uganda egwemu obuzibu mwino bagoba ku ziredi yezo mwino bagobako UCC mwino okutunula mba radio presenters banji babataddemu sente okusiiga pikicha embi Uganda ejjemu n'obutabanguko nkubuulira gayitano y'omu kubo bazonto ebyo bizonto oyo lake yezinyazinya mbega spy mwino bakwata we munagana mu munamanya mu 7 kana abakola nze mbabuulidde banamawulire banji balya sente z'ensi through mails n'okuwandiika ebintu ku Uganda ne babawa sente ne baforminga bu NGOs obona bu NGO we mulabu caring at Uganda bonna ne baformingira London bayita mu luno oluwalo olunya Rwanda lulina MP muganda wa Tuluseewungu abo bonna bakolera Rwanda mbabulidde bakolera Rwanda ebawa sente mu through agency baabwe si main government wezi tezibira abantu bagaba sente mukole muti muwandiike muti muwane nnyo Rwanda era bawana nnyo Rwanda mu Uganda ku TV ezaffe ko bawanira Rwanda ku TV ezaffe ko bawanira Rwanda police mbagame mwino kwata gayitano kagwa mwino kwata lake bawe kanyomozi bizonto nga wembongerako list endala mbamanyi tugenda tuliviringa mpola ate bonna betumentioninga bagenda bakwata sirole tewewunyanga drone yekukimi nze nkuwaddeyo osule Uganda mulya sente mu nsi endala muwandiike bubi ku Uganda muwane wane ensi endala wano mu Uganda bawaana Rwanda era bwobalaba bakyala Rwanda tripu zaabwe zibeera Rwanda mwino bakwata yes intelligence kastage oba gwani nga we tugenda okukwata abali mu America tuwipankanga ku government tinotiise abantu otiise muwala wa General Sale kuba yafumbirwa bishop muwala wa General Sale tukuleke tugenda okukubirawo wennyini mu America woli wennyini toddangamu ne we ate is my friend nze nkuleke is police security forces mwenna mwino okugenderera abantu abakola ku radio Capital FM awa presenter abo mubadde ne Joel Ssenyonyi mu NTV nga we batwe balya sente ne bapotrainga Uganda bubi kati mwino ono simanyi bampadde ennyonyi emoto egundi ennyonyi ya bulletproof baina segona abuza musango n'abateeka ona simanyi ebbaluwa eweddeko simanyi dejaji nyamba bali awo tinkang bizonto babakwate nzisina kyembaagalako babakwate oba babasiba oba muvundirayo mwe mumanyi yes omuntu yenna ayagala otabangula Uganda what do I like about I don't
gendera mumuli saagala muntu yenna akolera nsi ndala nti Uganda egwe kyovula saagala Bobi Wine saagala twakaterera nti ate okiririza mbazungu simanyi bosinza simanyi bajjewo Uganda gasiya yagenze kwogera na chairman wero sinagamba ayogedde ne president nti I am glad I have been speaking to the president of Venezuela newe cyandi badenga kitufu president wa Venezuela atugamba kiki president wa Venezuela kyayinzo tugamba fa Uganda okumanya muri basiru owangudde oyagala kwogera n'abantu bali credible oyogera na president wa Venezuela akoleki what is in Venezuela? Do we have an ambassador in Venezuela? Does Uganda have interest in Venezuela? Do we have an embassy of Venezuela? What do we do banga badlayo with them supo? Uhuru Kenyatta ayogera ne Joe Biden. Museveni ayogera na president wa China, simanyi North Korea. Ngogendo yogera no wa Venezuela. Moreover basalirwa we Venezuela. Ate yenna ali kuzumu ng'omusi oguli kamasu guti nti ayogera ne president oyo si president nti ayogera ne mbu reason jebawa nti ona America si yeteekawo ba president bambi don't be bogus America teteekanga ku president newe bange ensi nyingi zwadde zikiririza mu Besigye Besigye president ebyo byonna biri bogus ali kubasalirwa weri simanyirwa omushana atandise gambo ayogedde ne president wa Venezuela yoyo wagenzeko ku Google nolaba ngo president wa Venezuela neba naye kapere lugadi wekoze bintu mwaka guno I am glad to having spoken to the president of Venezuela oyo president Abedi Wanika era simanyi gogenda maliriza nga Abedi Wanika yiyangeri jodda mu parliament mu constituency oyo si president wa Venezuela si yeri linyali si oyo kangende nkola emirimu gy'abakama bange Saturday nnungi eri mwenna abampuliriza abasomyemu mwebalire ddala tunyizeemu nga batuyingirira ku family tuzanya tukwatanga ku Bishop Albert Bagolo eyawasa mukazi mukwano gwange ate n'omuweereza zi message gwe Kifranka fakini musisi ogira ogubobe sajja mukulu oyina ekibobe mu nnyindo ebbanga liwamala mu magye lwaki tebaakunuunamu ekibobe kyebava baakuma obwayuna ogira okweyerusa gukongo gwe yes mu Uganda ng'ani akuwa mbavu amma mwenna mbaagala nnyo abampuliriza ku ssaawa emu morning breeze ekyasinga obusaati tukuba bwa polo suuka twebika za America engatto ziva London bantu basalawo batwagale buli kirungi ne batuyiira abatuteeka ne beeyongera batuwagira emikono mu bbanga we batulengera essanyu ne liriyitirira ate abatatwagala olwo ne banyiiga bw'ogatta kuba n'abayina ekibobe mu America sajja mukulu yenna yeebuliikinga waayogera oyinza olowooza afuluuta awo ne batutamwa ba bishop ne batwagala bawala mu America ebirabo ne batuwa bakadama ne basendinga ebive Canada ne bituuka waliwo n'ebikyali ku meeri obusaati ne tusala weekend ne zinyuma batulaba ne batutya abalala ne batwegomba bana muzeyi kankuba zakatufu kantama kakutamira kimolali tufu tekayina tab awo obusongo ne bubawaga ogamba ebintu byensi bitusobera zine saati siza abantu balina large intestines nziramu buno obusaati si bwa abantu balina large intestines. These are for small intestines, as you can all tell. Okitegeera ninga agenda okukuba golf ku weekend fana n'obukubi wa golf fana n'obuli ku beach fana na buli bukibosire byonna bifaanane Katonda gyali bikutusizaako. Mukama Katonda ayambe family zammwe abalwadde abazze engulu agumye family ezifiiriddwa atwongere riziki maka atwewaza okwogera ebitajja obusungu obw'ettumbiizi n'okufumintiriza okuba n'omukwano n'oguvaluwinga
okukwata abantu obulungi okuba n'empisa obuteefuula kyotoli obuteeyita kyotali okukkiriza ekyo Mungu kyakutuusizaako okusaba olunaku lulala lutuuke ate okusaba omaleko ekiro bintu bikulu nnyo okusabira abalema b'osanga n'okubayambako kuba buli muntu ssaawa yonna ofuuka omulema abaana abato okumuyambako w'omusangidde kuba aba wa kitundu kyonna tokuba mwana muto toboggolera baana si we batyo bategeera yogera n'omwana bulungi ajja kuyiga ekintu ky'omugaana bw'omukuba n'okimugaana ku mpaka era alikikola mu bubbirira omuze omukole mu bubbirira mubi nnyo bwe bategeerera nti okikola ng'ate kyakuyingira nnyo mwogerezeganye n'abaana bammwe be open to children be open to conversation of finding out omwana wo byayagala ne interests ze bamaama baffe abakuliridde abataata abakuliridde beerawo bigambo eby'amagezi biva mu bantu abo abakuze bawenga ku kitiibwa mukama bw'ate waaliddamu essaala ze ezisinga wadde ng'oli ku mawanga jjukira nti ekitiibwa eky'amaanyi kiva mu kutya bazadde bo kyekyo kiritwongerayo mu ggulu lwa kutya bazadde bo naddala kitonde kye bayita maama wa maama ekitiibwa toboggolera maama n'omugulira amafuta wiiki eno n'addamu agamba wiiki ewedde amafuta gaweddewo mbwa gwe n'omugamba maama amafuta onywa manywe toyinza kgenda mu jjana bw'otyo si bw'oddamu maama naye mubeera mu Kampala ne muggwamu empisa n'obuuza maama wo butta onywa munywe maama sente naakazikuweereza ozikolamu ki saaki mboozi n'enjogera eva ku bantu abatakuzibbwa bulungi bw'obalamu emirundi maama wo gye yakukwata ng'oli muto ebintu byewagezaako okukwata mu bukyafu mu kino mu muliro n'oyavula eno n'olinnya mu bikyafu awo wonna ng'akugjayo teyekkaanya naye gwe n'omuweereza butto n'addamu nagamba naye mutabani butto n'onga maama butto onywa munywe amafuta munywa manywe bannange enjogera eyo teri kutuusa mu jjana eri kolimirwa maama wo ye muntu asinza obbonaabona naawe mu lubuto n'emyezi ebiri emyaka almost ebiri olyoka otambule mwe mwennyini muyina abaana mumanyi omwana waadaaza mu kuyimirira obuyimirizi bambi n'agwa oba oli eno okyakola kino n'akuba omutwe wansi agezaako oyimirira n'agwa n'olonda n'osirisa n'opima n'omanya buno buyoka tuno tulo kuno kuyonka oyo sayansi yenna Katonda yamukwasa bamaama kyova olaba atugamba maama mwagala emirundi egi esatu nga tonnafa ku taata kuba yamuwa sayansi ow'enjawulo omwana omuto n'akaaba maama n'ategeera nti obwo bwoka nti obwo lubuto nti ayagala kufuluma nti mulwadde ng'ayogera naye mu lulimi olutategereka naye n'amwandastandinga ag'amaanyi Katonda yagawa mukyala tobeera lwasa tobeeranga nga lwasa beera omusajja ow'ekitiibwa tobeeranga nga lwasa tobeeranga mukazi atasalawo nga nabatanzi Diana n'osalawo omalira omusajja obudde obw'okwegaddanga kumba ali ku lwazi tasuubiramu wadde kantu munyirira mibiri nankala naye temuyinaamu wadde ettondo lya fatility oli mukalumuzibu olinga sisitawo zali kakati Diana nabatanzi naawe lekerawo omalira abasajja obudde genda onywa amazzi agakuzaamu ensulo musajja n'akubeerako emyaka 5 lwasa waliwo otuuka n'omukkiriza nogayi bannange oba lwasa mutuufu yes myaka 5 muntu agaye kang'endeko mu bazadde oganye kankwanjula oganye tovaamu kantu simanyi oyimpulisinga basajja balala ozanyazanya bufirimu Diana Nabatanzi abaana baffe temufuuka nga Diana Nabatanzi talina kyaliko ali mu kwekubya buserefi mu bugoyegoye myaka 5 eyo embaga twandibadde tulaba yiyo maybe lwasa some party mutuufu ekyatunyiza nti mukulu okwogera naye asanga lwasa mutuufu myaka 5 olya buli sente what image are you giving to younger children Diana Nabatanzi gwe yugalo omusajja gwogenda ofuna nga tannagamba kirala funirawo olubuto tutegeere tukoye ebintu by'okuva ku musajja omu nodda ku mulala tolina kyotambuza toli fertile sinti ofunye olubuto si olya buli chips chicken simanyi ogenda mu mabbala nga weebiseijabo oli musiraamu yenda openire buli muntu akumanye this is why I love black be like a bad black mupulitendinga naye mwenna muli ba bad black yes I love bad black honest people I like
najja ku TV nti abuulirira abaana baffe obabuulirira biki by'otakola. Practice what you preach. Practice what you preach. Baana bakutegedde bulijjo eki tayana kirina agaso ge kimwola ini kyo kirungi kokulimbako kiki kirungi nange mbakubaamu ezaalwasa nandi kyetwalidde maama kiddayana nabatanzi nenkiraba nga kiva okunaaba nga kinyiinya mu bbina lya kyeyeru. Buli musajja ebyo byayagala. Musajja baagala bakunamira. Musajja naye akazi ayitekawo ekyo mwambala siriiti ne mwekutamya we tuli ne mwegizaagiza kuba mwakitegera. Abasajja bonna baagala bya bakunamira. Apart from me, I'm a professor, I have to read books. Nina obudde obuddawo nti n'omuntu ankunamire kuki abo balwasa baagala bakunamira. Era olaba abantu bonna balina mu picture beebo simanyi remipi simanyi desires bakunami awo nabaddaana nabatanzi bakunami bukunama neyerimba. I don't do that. You do it obikolera ddala ojja otandike nozina tukufu mansula lumu. Stop lying to men, you girl, stop. Tuli banyivu. Yes, waliwo nazzemu nenga ni bannaye newemba lwasa myaka 5 all of 5 years gone like that. How? Ye lwaki walonda lwasa of all men omululu ekyalo noleka abasajja mu Kampala n'ogenda mu kyalo. Era wamanya abo mu Kampala si bazanyirako n'ogenda olonda vileja nakuwa kapajero kati buli nnaku otiisatiisa banno ku mulimu drive pajero kumbe siyo. He just did muntu ono and they gave you muntu ono. Yes, Katonda abadde wasanyu titunyumizaamu. Sandi yagadde baleka naye ate nina okgenda. Emboozi teggwa malojjo tunagiddamu enkya anti aginyumya agiddamu yagiwoomya. Hey, yes, I tell people the truth. Nabatanzi naye mukyamu yeruukirira nalowooza ajja kubba ssente zaffe olw'okuba yeruukiridde. Genda kaabulengano okweruukirira. Yes. Yeruukirira nalowooza buli kintu kyaffe ajja kibba tuganye. Stingman Association, our motto is we shall see. Tujja laba tukole tutya. Motto ya Stingman Association. Mariam City yajiŋŋaana naye njiwulirizaako. Mariam waliwo wowagira ku lwasa bannange emyaka 5 mingi. January, February, December gumu. January, February, December 2. January, 3, 4, 5 ng'omuntu alyawo alya buli ssente zo. Tavaamu wadde akantu sinti yoba yafunye misikaleji bannange. Kaabulengane. Kale lwasa yayogedde bubi kituufu. Yayogedde bubi ng'omusajja omukulu okuwasaawasa ate n'ogenda mu restaurant nti n'oli kwane munu naye ng'ensonga ne Diana Nabatanzi beddeko. Si yeyekka mwenna abawala ba TV mbalaba mwenna ng'oggyeko Farida. Can Farida kwenda? She cannot. Farida doesn't. That only woman we have ye Oprah. Abenda ye bano bannakatogo. Simanyi nabyenda. Yayenda buli time yali ankubira with the fear of no contradiction. Namere was calling me ever since I came to Nigeria. Abera wali it's my home. Nugamba ne omukazi anjagaza kini bwobuza Makedoski. Omukazi anjagaza kina katogo. Nvaako nabyenda simanyi namayuni ankubira amasimu anoonyeza abantu ibula kempa ku namba ya Isima ono Isima Silwasa. This is a very classy person. Nze setagana kuba nnyo na sente newe nkusanga oli billion. This is a classy person. I have big class. Chovola banze nyumya na Farida. Can I talk to simanyi na food na mmere na katogo simanyi na mamonde. Genda muwute mayuni ne muwuta mayuni. Genda ofumbire muwuta mayuni. Yes. King Kang worldwide. Nobody yell straight. Mbagala nnyo mbagalira ddala Mukama Katonda abeere nammwe tuddemu tuwuliziganye gye tunaba tuwuliziganyiza. Mukulu Faruku tetwasobodde kukola